abavubuka batandise okubanga batendekebwa ku nsimbi emiwere ezigambibwa okuba nti ziretedde ate abasingako obuzibu emirundi emingi abazeoze ne baba nga tebafunye kutendekebwa kwa njawulo. Ku mirundi guno abawomye omutwe mu kino beba Enterprise Uganda. Ab'ekibiina kya Enterprise Uganda batandise kaweefube omuggya owagendereddwa okutendeka abantu naddala abo abasobola okutandika bizinensi entonotono. Kino nno kijjidde wakati mu kusoomoozebwa nga bannayuganda bangi bava mu masomero ne bagenda okusaba emirimu mawoofiisi naye nga ne mawoofiisi mwe balaga teriiyo mirimu. Okusinziira ku Ronald Mukasa okuva mu Enterprise Uganda, batandisewo sabbiiti namba gye batumye Global Entrepreneurship Week mu lufutifuti nga n'ekigendererwa mukyo kwe kulaba nga basomesa abantu n'okulaba nga bajja mu bwavu. Kwe kuzzaamu amaanyi era okusomesa abo abaagala okutandika bizinensi, kitegeeza mu nsi yonna munsi 12 buli nsi mu nsi eyo bafunye engeri gye bayozaayoza abakola bizinensi nga tebazzaamu amaanyi abaagala okutandika. Ku mulundi guno bakikoze nga bali wamu ne ba Warid Telecom nga n'ekigendererwa mukyo kwe kusomesa bannayuganda kiki kye bandisaanye okukola naddala mu Uganda eno ejjudde okusoomoozebwa. Telecom ya Enterprise Uganda yalidi yawadde okusomesa abantu 12 omwaka guno ogujja era 12 ezo tulina kutandikira mu Kampala nga tulina omusomo kunaku z'omwezi 10 mpaka naku z'omwezi 14 nga tusomesa ebya bizinensi era gwe ali oyo genda ku dduuka eddene erya Warid wewandiise oba genda ku abantu abasoba mu 12 be beetabye mu nteekateeka eno ey'okubasomesa era oluvannyuma lwa sabbiiti namba bagenda kuba nga baweebwa ensimbi basobole okweggya mu bwavu nga bayita mu nteekateeka ey'okuwandiika ebirowoozo ebirungi ebisobola okugibwamu zi bizinensi. Semalemu kuisemakula kuwaliko TV mu Kampala.